kyazigwako bwe nakubwa amasasi n'esifa tewali mbwa yaboggola n'eki zasirika kuba akafaananyi teeka emwemu mu mutwe ey'emmanga yayogera ate ey'engulu ate ey'omukikko ate eya galubindi ey'ekiwalaata zikubire Yesu zimukubire kubanga mulungi oba boogera oba bansaasira oba tebansaasidde saanyiige tebyannuma naye ekikulu saafa baalaga emitima ekirungi tebakyakola ku luseedi mu kibuga abantu bandisigaanye ozigendamu baalaga emitima mu kufiirwa ne bw'oba musiru nnyo omala n'ogamba nti kibi nnyo wabeerawo ekyabaddewo nga kibi era okyogerako nti kibi beefuula abagenda mu ggulu beefuula abatuukirivu beefuula abakulira obulokole naye ensi ekimanyi kyabaggwako wadde si be bantemula oba oli awo oba bebbo oba si bebbo naye saafa kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu ate nze bwe balifa nja kwogera n'ebirungi bye baakolanga nja kubyogera n'ebibi ennaku z'ababi nga ziggwako oyinza okkiriza ekiri mu nsi muno nti mu Amerika gye bateekako amateeka abantu bonna bakkiriziganye n'etteeka ly'ebisiyaga Amerika eyagala biriibwe naye mu Amerika gye bisibuka gye baagala biriibwe omusiyaza asiyaza abangi yayigiriza n'abasumba bakuno ali mu kooti sizoni yabali babisiyaga kuyimirirako mu kooti mwebale kunywerera ku Katonda tulaba bye tutaalabanga ani yali amanyi nti mu Amerika bayiza ogamba nti Pafudaddi bamukutte ali mu kooti keesi zivaayo buli lunaku zivaayo abasumba be mwali owulirayo embwa etana kye yali ekoze ku nsi Kanani bamwawuzeemu abammere ekyengulu abalala babeera ekyemmanga Kanani baawuza mu nnyoko Kanani nnyoko gweyagala baawuzeemu singa Mukama si yali ku luuyi lwaffe Zabuli 24:2 abantu bwe baatugolokokerako banditumize nga tukyali balamu obusungu bwabwe lwe bwatubuubuukirako olunyiri olwokuna amazzi gandi tutwalidde ddala guli gwali muyaga mukoka yandiise ku mmeeme yaffe amazzi ag'amalala gandiise ku mmeeme yaffe olunyiri olw'omukaaga Mukama yeebazibwe yeebazibwe reasons atatugabudde mujje tuli ekijjulo kubanga tetwagabulwa ffe tugenda okugabula mujje tuli ekijjulo kubanga tetwagabulwa wabula ffe tugenda okugabula abandi badde basaasaana abasigalawo namwe abadduka mujje eno katuwatereevu mwe abatanjagala ate era wendi era sivaawo Mukama yampa abanoonya emisango ab'ennaku kyebakola babuuza yawona atya ekibuuzo ekinene ennyo baafulumya n'amawulire nga bataddeko ebibuuzo 10 ku masasi gange agankubwa 10 questions mulizoogera mu maaso ga Mukama abo abanoonya emisango nakati babuuza naye yawona tiyawona atya
bali bamanyi omusango guwedde nga guwedde gutyo kyotatandika tosobola kimaliriza. Kingambira abantu basatu abakulira kuba ebyokuzimba ababidi aye maama mu maternity omuntu ndeeteire ku ebitanda eby'abantu abalwaire 5 n'emipaliso gyako. Maama nenda kukusaba awalala ne district Sebokaawa maternity bagitaawo ebaaye ebintu ebibulaku omwo muzira kitanda bamaama kwe banazaalira gyebeetaleeba eizaaliso tuli kwenda maama ab'omwo oba tunafuna ibiri oba ndala ono alikulirira wano owundi alikulira wale nga bajagale. So maama tuzira kitanda maternity bed. Ekyokubiri tuzira placenta era placenta pit omuvu ebitani mpuliragala omuvubuka akobye ati bato beeto batwikirize tuzaale baidasibanga mu kavuera tuyizeyo waka. Aye maama ekyo kiri omu ku kizibu twetagawo placenta pit awantu wano. So n'olwensonga edo nenda kulangirira mu butongole abantu ba Busalaamu Town Council n'emiriraano mwena maternity ward gye nasuubiza okuzimba njigwirewo era yo waka okola omulimu ogwetaagisa oyida ozaalire wano. Tewali munsi muno mulongo songa te ayayaya maama mbaire buli lunaku nga nkoba Moses Musambi aliwa edawana maama guno maliriza okwogera mbaire ntuma mwami ono ti political assistant wange wali abandi baida mu luka balowooza bati aye Moses Musambi is my media akwataganya nsonga by'amawulire binfaako byona kiruuka wonka n'okwetolola Busoga ono Moses Musambi buli wamu namusaba nga ndi kwenda muganda wange ono ne muganda wange ono era maama kulmande nga tuvuire wano nija abana bamufoise Lugazi baidiyo bulungi bongera okugema ku nsonga Obusoga bwetaaga akolera walala mewa wangala mewa kulakulana ekyo mukikubire mu ngalo ataagali awalala n'amaki maama ndisaba ngambita mwige sabe muganda wange ono ni muganda wange ono abaluuka ni Busoga babanumirwanga ino nga bali kintu kitya mwiremo nga bali kitya nenda atwala mu kisagono mbegayirire ninzere ndi director wa masomero aye ndina abantu abankolera ndikwegayirira muganda wange mu maaso g'abantu baluuka nenda kuba muyima waimwe buli mumbeera yona ya sente yakulakola nenda kuba muyima waimwe munambe mutandike okwiramu ngeno nobule mwali nado ed'okukolera awalala okusanusa Busoga okukuteeta Busoga awalala nzira kintu kyona kyensobola kubasaba kyensobola kubawa kuba byona biri mutima gwaimwe nenda kuba muyima maama nsaba mbe muyima w'abaganda bange bano amaani gali mukukolera watya niba obanga eriyo sente doli kujja okufuna nga muli bamaani mulina kujja babiri mu gurupu. So ndi kubasaba nga bwemwidye wano olunaku lwaleero olwakisa yenkati ku kisa kya Yesu mukubire Yesu mungalo ed'amaani ebisigayirewo byona maama ndi abana bo mu lukiiko ndakwandulira lipooti ndisaba nga mukaali mmemmendete maama mujagale mulamuseeku maama mwemi mubakubire mu ngalo. Freedom
Selector. Mama abana bano baganda bangaino abantu bebisalamu imwe mulikuwulira nze maama oyo kadaga yansindika kugaita Busoga ate omuntu yenna naavwa ku mugeto gwa Busoga tujja kumuboola tuyikiriza gainya tona lw'ensonga eyo nenda eriyo nango byankubiriza wano abantu Así que
mubinga bajafa balikuwa bangaye tujja kubalebya eyo mutegereka muliyo eyanziza onalebo kisa baba kandole kunenkofuira mendo gere kuyoli otusabye okumetinga ze ndimwikiriza ndakwida nkumetinge nga bwokobye ekintu kiri kirala mu byona byona kyokobye kukolera wala nekikola ki nekisinga yenze tirobanga kukola na muganda wange oyo era ndimwikaika mu byona byona kinaba kiriwo kyona kyona kyetunaja nakyo kyana basazeewo ekyo ekijyokola ki okubaawo neyanziza baba akuwa omukisa mama owundi omudongole nole yena nimbago embago degabaniamuku aya awali kadanga nikisa wakiridira mudalima era tujafuirawo mu mbeera yona yona nze nkwenda onalebo kumanda enda kubaawo inshallah abadongole ate tosoboye okulwa Uganda baligalala tuenda olekona tubenda kale ndisaba temu amani kona abana tubaira galala badde pride of Busoga